Mugamba mutya abaana bakatonda abalungi? Kasubire nti no muli bulungi, mujje baleko abagenze ku mirimu olunaku olwaleero, wamu ate era n'abanyigiriza mu ngeri ey'enjawulo, abalwadde, abayita mu buzibu bw'enjawulo, basaasiddeko nnyo, naye era Mukama agenda basumulula buli omu obuzibu bw'ayitamu. Abalwadde n'abanyigirizibwa mu ngeri ey'enjawulo, mwekwate ku Mukama, buli kimu agenda kibawugisaamu, kubanga atugambye nti ye mukuumi waffe ate era ye kasiikirize kaffe ku mukono gwaffe ogwa ddyo. Haleluya! Twekwate ku Mukama, buli kimu ekyo, buli kimu ekitunyigiriza mu ngeri ey'enjawulo, Mukama agenda kitusumulula kasita tuba nga tumwesiga. Amiina. Olunaku olwaleero, abaana ba Katonda, tugenda kwebuulirira ku Zabbuli 121, olunyiri lwakutaano otuukira ddala ku lwomukaaga. Haleluya! Olunyiri olwokutaano n'olwomukaaga lutugambye nti, "Mukama ye mukuumi wo, Mukama kyekisiikiriza ekyo ku mukono ogwa ddyo. Enjuba terikwokya emisana, newankubadde omwezi ekiro." Haleluya! Atugambye mu lunyiriri olwokutaano, Mukama ye mukuumi wo. Haleluya! Mwana wa Katonda ali eyo, Mukama ye mukuumi wo. Amiina. Mukama ye mukuumi waffe, tulina omwekwata, tumwesige Mukama buli kimu kye tuyitamu. Kati embeera eno gye tulimu, omuyaga guno ogwa coronavirus, twekwate ku Mukama, kubanga atugambye ye mukuumi waffe. Owooluganda, abantu bano abalina abakuumi, obatambula n'abakuumi, baba bamanyi nti obulamu bwabwe buli safe. Haleluya! Kati naffe Mukama waba omukuumi waffe, tumanyi nti buli ngeri yonna tulina okuvvuunuka omuyaga guno ogwa coronavirus. Olina okuvvuunuka omuyaga ogwo gw'oyitamu. Amiina. N'atugamba nti Mukama kyekisiikiriza ekyo ku mukono gwo ogwa ddyo. Haleluya! Mukama kyekisiikirize kyaffe ate ye mukuumi waffe. Owooluganda, twesige Mukama, twekwate ku Mukama, agenda tusumulula mu ngeri emu oba endala. Haleluya! N'atugamba mu lwomukaaga nti enjuba terikwokya emisana, newankubadde omwezi ekiro. Haleluya! Owooluganda, bw'oba ng'oli mu Mukama ate nga gwe weesiga, tewali kizibu kigenda kunyeenya, tewali muyaga gugenda kusiguukulula. Haleluya! Kubanga kwoba weekutte ye w'amaanyi. Mukama atusuubiza n'atugamba nti ye mukuumi waffe ate kyekisiikirize kyaffe ku mukono gwaffe ogwa ddyo. Owooluganda, twesige Mukama, tewali muyaga gugenda tusiguukulula. Atugambye nti enjuba teritookya emisana, newankubadde omwezi ekiro, kasita tuba nga twesiga Mukama. Mwana wa Katonda, weekwate ku Mukama mu ekyo ky'oyitamu kyonna, gwe kyolabanga ekizibu, weekwate ku Mukama, agenda kusumulula. Haleluya! Twesige Mukama, tudde eri Mukama. Amiina. Kubanga atusuubiza natugamba ye mukuumi waffe. Mukama abanjagalire ate era abankuumire. Mbagala nnyo bambi, mwabawaayo obudde bwammwe ne muwuliriza ekigambo kya Mukama. Mukama akibabali.